Eno yebadde juma eyokubiri okuva abayisiramu bwe bamaliriza omwezi omutukuvu ogwa Ramadhani era nga okusoma khutuba kukulembeddwa mu Sheikh Abdul Hakim Rutu ngono akubiriza abayisiramu okwewala okugatta ku mutonzi n'ekintu ekirala. Omusomo gwaffe olw'obutamala budde tugenda kutunula ku nsonga nnya ngera n'ensonga ezo zoogera oba zikwatagana ku kabi akabenje akali mu kugatta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naye la in ashrakita, singa Allah n'omugattako byonna poteya. Sheikh agamba nti kino kye kive ekisinga okuba ekibi era ng'empeera yaakyo kuyingira muliro era ng'asomesezza abayisiramu okumanya ebyo ebyonoona eddiini yaabwe babyesonyiwe. Buli yenna agasinza Allah subhanahu wa ta'ala ng'amusinzizaako n'ebirala byalowooza nti Allah ewamu n'ekyo nga tabinyinaako obujulizi omuntu oyo agenda kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala ayira Allah mubale naye Allah si wakusiimya si wakuddira abantu bamugattako abateeke mu bantu ab'okwesiima kubanga bagbeiko ebintu ebintu ebyo nga bavudde mu busiraamu nga bakafuwadde. Wallahi musiraamu kire ddala basiraamu oyambala enkuufiira nga gw'ogyambadde kuba bino ebyambalo tebirina buzibu ne pasita wabyambala tebireekaana. Musiraamu saala nga gw'osaala okusaala ng'olina obutimu waleki okusaala nga bagga nti bw'okola kino ensonga yonna ekoza shiriki olina bagga nti bw'okola kino omusajja akwagala. Abakazi bangi bakola shiriki lw'abasajja. Ono era ayongedde okulaga abayisiraamu obubi obuli mu kugatta ku mutonzi. Engeri esooka engeri abantu gye bagattamu ku Allah y'engeri ey'okuba n'essabo. Singa omuntu bukeera ku makya n'aba ng'alina essabo omuntu oyo aba agasse ku Allah subhanahu wa ta'ala. Engeri ey'okubiri ye muntu okubeera nga tolina ssabo naye nga gwe kasitoma ogendayo ne bakutereeza byokakasa nti Allah tabisobola era byamulema. Naawe n'ogenda wakaba kaganda n'ogenda wamutuula ku ngo akutereeza ebizibu byokakasa nti Allah tabisobola naawe oba ogasse ku Allah subhanahu wa ta'ala. Engeri endala ye muntu okubeera nga tolina ssabo toligendamu naye nga mulina essabo ly'ekika. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukuru.